Simba sobolo kuchia wala kazi wana. Mugula mubo na usiga zanze zika. Potanso miwa. Nsiga zechi ntuchimuchi ukakweta. Onzise. Kusanyiza ubula mubo wange. Niva nange nkoze ntia. Uzanga mbade mwagade. Chicho manye singo kutamangu. Life mistakes. Hoza. I know you don't want to listen anything from me. That's why you don't want to open this door. Nchimanyo mpulida. Na ito ya gala kugulao atenga sigenda kukaka. Echi badde chindese, badde nse kwa ito ondera. Na yesa agendele dekurumia. Nabadde njagala osobola okusevinga akasente osobola okupangisa ennyumba nga nkooye okunjagalira amaka g'abazadde bange. Jukira wansaba n'okuzaalira omwana. Nja kuzaalira omwana nawadde ndi mu maka g'abazadde bange. I don't care as long as I'm with you. Nagezezzaako n'okukubira amasimu naye nga togakwata. Let me hope when you think about it, ojja kusobola okunkubirako. Good morning. Good morning to you. How are you? I'm good. I would like to talk to Hoza. To be sincere, Hoza does not live here. Then where does he stay? Tero kubera wana e wana jawuzi. Where can I find him? It's fine. What's wrong with you, 16? But then, too, can you uncle be a son? Where uncle could tell? I'm going to tell you this. Otherwise, it's the money uncle could be a new deal. My body, my aunt, who's a record. I think that will good do. But then, the money relation I chase our witch tart. Hey, that's it. I'm going to go to the house.
Mwana gwe, okimanyi maze emyezi mukaga sina gaye. Tekisoboka naawe. Kuba n'abasajja abejjenjero abalinga obuuka. Anti Isa yannumya nnyo omutima. Yannumya abasajja. Nate kati mpulira neetaagayo anampumuza ebirungi. Mpozi nga toyagala bwagazi. Nnyewe baba baana olunaku. Obafuna. Mwana gwe, bangi. Neba yaali. Anani tusatu. Nanga neetaaga yaali ssebe yasigami y'amalala. Naye nga ekanya obugayo bulungi. Nyonya maanyi. Nyinza okumanya okumanya gwe. I'm Stella. Stella. A nice name. Thank you. Do you have a phone number? No, my phone got lost. Oh, sorry. You are a beautiful. Sing it now, For sure. And no. I'm with my parents. Tikati, what is it? Natunula shefa n'ekinzigwako namaliriza tulwanaganye n'ehuza natambula n'agenda naye naawe olimba nnyo omusajja wamuli gwe n'omuleka mu nyumba yeko okumala omwezi mulanga shefa kyo kituufu naye emirimu gye nkola gye ginkawa
nabadde Nigeria nga ndi supposed okumalayo emyezi egi esatu ne nafubye nnyo ne nkozesa omwezi gumunkomya omusango olulonzi lumu wabula kyenda omuntu watuukira okuleeta abakazi mu nnyumba abasukka ndabiki kiba kitegeezo yafuuse musege era kisingako omwezi Amina. Ebyaddala omukazi simwagalangako. Ate kati njagala enkulage epulaani zange ezenyina. Omukazi oyo itayina ebanganda ze enongo. So kati njagala utumubaleko ebyobugagga byonna njagala kumubaleko ebyobugagga byonna mbeze mumanya gange then mmale mote